Ensangi zino obubbi tebukyaliko kikula nga kati abasajja, abakazi n'abaana bawenyigira mu kyere, nge Mukono ye wali omukazi atanywa guteeka bye ku miyizi abadde anoonya ssente ez'ebisale by'essomero pikipiki n'akuuliita nayo. Omuyizi Ssegawa Godfrey w'emyaka 17 ng'asomera ku ssomero lya Hilltop yakiguddeko, omukazi atategeerekeseeko mannya bw'amukubye kalifoomu n'amutwalako pikipiki ekika kya Bajaj Boxer Kapyata eri ku nnamba UFZ532X. Ng'omukazi ono yamulimbyelimbye n'amuwaka biskwiti okwabadde kalifoomu. Pikipiki eno Ssegawa yagisabye mukwano gw'asobole okuyiya fiizi olw'ensonga nti bazadde be tebalina ssente za kumusomesa nga bagimubiddeko mu bitundu by'e Nakisunga ku luguudo lw'e Katosi mu kitundu ekimanyiddwa nga Kasaala. Poliisi anjeho statement ne baŋŋamba tebakube essimu eri ku poliisi kamera balabe. Nangambi mukazi kwa lavyo kwa kumieko juu kwa mula langa kwa mkua mkia saidi jia Mukono ameita chisoni ya wanafu wetu kwa mie kampu ni kukubia hiyo bali ya wana ya bajini wanya mkomputa za hawa ya wana watu wa kuna uli mese ya wade mpi omwano omwano kulenza mwanza kukubwa damu ya msandari ya na mbuza omwana mwani Ssegawa nabuza namukwata nambuza kikintu bampadde bisikuti namugamba piki gyobadde naye eriwa nga byaga tebitegereka n'amanya nti bagimuviireko namukwata amuleke mu ddwaliro. Ssegawa yaddusiddwa mu ddwaliro lya Heron Kisoga nga gye tumusanze nga we tumutuukiddeko ng'ali mu mbeera mbi olwa kalifoomu omungi gwe yalidde ng'abasawo babadde bakola butaweera okuzza obulamu bwe. Ye Ssekitto Robert nga ye mwogezi w'eddwaliro lino annyonnyodde embeera omwana ono gye yaleeteddwamu ku ddwaliro lino n'asaba ababoodabooda okukomya okulya nkuzibwa. Akuliddwa kalifoomu yabibwako piki bamubbye kalifoomu mungi ddala kubanga tamenya biri ku nsi era akoseddwa nnyo. Badokita bati agezaako okutaasa obulamu bwe naye ng'embeera gyali musimu. Okulagaana banga babboodabooda omulanga okubeera abeegendereza ennyo okutwala omusaabaze alina ensawo amusaabaze agamba atandika ngoku biskwiti musaabaze agamba teka ngoku soda buwa boodabooda aliku mulimu sibagananga ababooda tubeere beegendereza nawe twagala serimanya ogenda okwenda okukola 13 yakuwa 40 naawe mubulamuosi ensinga nwaki ogye muvugire 13 ate bambe 20 ntegeeza alina ideni agenda gyagala oba oluusi alina obulimu bwagala okutuusaawo so tubeere beegendereza. Tuseeko mu kifo awagambibwa okuba ng'omwana ono we bamubiddeko pikipiki era nga we bamukubidde kalifoomu nga kino kiri kinnyana mpindi ne kamera za poliisi. Omu poliisi y'e Kisoga tutuuseeyo wabula abasirikale baganye okubaako kye boogera ku nsonga eno. Kaweesa Paul yakusakidde eggulu erino ku lwa Kesi TV Agale.